Banange nno munsuulidde omwoyo. Banange senge era tukusuulidde omwoyo. Mwebale kujja kundabako. Kituufu. Banange. Kakati senge ebyo byonna nga mbizizza ebbali senga. Tulina omukolo. Mukolo gwa kwanjula. Senga tusaba obeere ku mukolo. Ng'okubeera ku mukolo ogwo gwonna. Tusaba otubeerere senga ow'ensonga. Naye kansuubira era basenga bye bakola byonna obimanyi ku mukolo bye bakola. Neetuuka ku myaka gino nga simanyi bya senga bye bakola. Obimanyi bulungi. Nazzikulu abaana baakulanga nga bamanyi ebya senga. Nga babitegeera. Mukolo guwedde. Senga obitegeera. Wano omwami waatuuse okumwanjula eri abantu ebyo byonna obisobola bulungi. Mbisobola. Kakati wano okunoonyayo omwami wo okuyita mu bantu ogende omulondeyo mu bangi nti bananga ono ye mwami wange ebyo byonna. Ate omwami wange yafa dda. Ate mwami ki gwe ngenda okulonda? Ngamba ate ono muko gwe baleeta. Aba mwami wo kati gw'oyanjula. Nze owange namuziika. Ngamba. Anti senga ono abazze okuwasa. Aba mwami wo gw'oba oyanjula kuwa. Kulwa muwalawo agenda okuba muwalawo gwe tujja okulaga. Mwami wange atya lwaki munziza mu bintu bye navaamu edda? Senga kakati olaba omukolo ogw'okwanjula kati omujjayo omwami gwe tuleese mukoddomye ku lw'oli ali mu nnyumba omuwala n'omulagayo nti ye mwami wo n'omwambaza ekimuli. Bitya kityanga ebimuli ebyange buli mwezi mbitwala ku malaalo. Sisobole? Kiki kyemuwogera kyemungamba? Waliwo kye sisobola? Bwe muntunuulira mulabira ddala omuntu atasobola. Lwaki mugamba nti sisobola? Saagala mutye, nja bisobola. Byonna mbisobola. Nyabo. Naye kati tujja kuba tukubuli ennaku z'omwezi nyabo. Era tusanyuse nnyo. Ate musanyuse nga mugambye nti sisobola. Onjasobolera ddala. Saagala mugende nga mwemulugunya. Senga osobola. Ojakikola. Tuwa. Wange. Tulira. Mukyala mazeemu nyamaanyi. Amazeemu nyamaanyi okwesunga kwembadde nina. Naye ate omanyi. Mukyala ono tagenda kusobola. Tujja musomesa mubusomesa nti senga bw'ava wano adda wano bw'ava wano adda bw'ava omugamba kino adda mu kiri olw'ensonga abatala bajja tuseera ono ye waffe tusobola omutunuza mmusu basobola omutraininga n'abikola bulungi asobola mujja mubba mujja muoyo mugenzi bbaawe anti kati kimu bibiri namuzza kati tugenda kufuna nga omwogezi abamuyitiremu nti bwe bakubuuza kino ddamu kino bwe boogerawo ajja sobola ate ekyabadde ansanyusizaako bwe bagamba nti senga olabye ddala senga emyaka gyegyo ekitiibwa ajja kituulamu bulungi nnyofu kati bamutrainingemu katutogwabo baani abadde antawanyiza bibiri ebimuli mbitwala ku malaalo kulayega maji gakuwedde